dakika ziri 10 ezakaita ku sawa enya ezokumacha nakuzo mwezi zomanyeze manyizira biri musanvu omwezi ogwo musanvu 2024 kulamusiza kuchinana mwenda kanze 2 emmanu kasemandu kuchinana munana kanze munana yafa yobujaja edozi medin seri kwanze nkubuza kona te ku macha galero dira biri musanvu tuina biri munana biri mwenda asatu asatu murumo tujukire amatekira gabe na gumwe ngwa asatu mugumu ngali kuna mulondo ampulize cho kitegede bulungi sande asatu munaba badiku ampulize de kaziri 10 seri kuleri nyali yange nkwebaza bino so dokola bali kugamba ugambi nti jo kwera lwa kusatu nga asatu murumo tikiria tulunga miyabulonji jokwele mkusaba kujokwele na mirembe nebitundu ebirayo na jimuli mgini mkanisa makerezia msabire umutanda njini mkujukira ebisele vyo asatu mulu na galabi nina honaribu abedi wani kawali saba honaribu abedi wani kwa sababu tuliza saba hawa tuliza mbala msiza habali kuredia saba sajia kawaka habi wafibudu mbala msiza mwake nsuso ate Masaka site chimanya kawonera mwebali kola emwanyi yatutadde enseko kumatama ate era njagala kubaza mwamanyi nti manyi nti mwatunze bei nungi na ye geza okulaba nti rofu nayo kusige mpya zona sente ate tozigira to nezigwera udalafu tufunayo kumwanyi mpya tusobole ate okugazia ekimulina kirabye kwechiri sebo mkulu medi nzikiriza fawe Masaka wanabudu tuine sanyu elienja uro kubanga tuwale ngira kumutanda nga akomyeo kutakalie wano ebuganda era tumukulisayo ate tuwewa zomutonzi fawe wanabudu tuwega ataku buganda yona mkama tumwewa zalo kudamwe sala za fe mutanda twamulengera era tumanyiti ajja kuba bulungi ekirala munzikirize waffe Masaka twafiiriddwa Dr. Musitwa Joseph Haman bana Masaka mumanyi yabadde omwami wa Kabaka mugombolo lyaffe lya mukiise mutuwa mutuwa esatu mukungwe yafudde era wakuzikirwa kuna kuruwa mande awecha gunda karungu chitalo nyo tusasira abami basa wasajia Kabaka abadawereza nabo tusasira Pokino ade tusasira wanabudula na tusasira Uganda echo kubiri chanyagala okutegeeza abantu baffe tulimukola ngudo Roads Committee yaffe ye Masaka iranze kya person wayo nga etuluwa kuba MP bonna honorable Masasi Mpuga honorable Juliet Kakande ba mayors ba division mayor wa woku site rwangu bade tuludo mola ba ku committee naye tuli mukola ngudo zino side ne yafe ya chimanya kabonera olugudo katuto tubadde ko lwa kyalubu sambya manyinti tuli mukuru maliriza ne side ya nyendo mukungwe olugudu rasa za ndegea bugabira kyali luli mukolebwa olugudu lwa bukakata bujja kaija bulando mazinga luli mukolebwa olugudu lwa kadugala mukungwe luvule luli mukolebwa tulugudu lenyewe tuita lwa mukise manyo lugenda kuyitira luyitira dala Ssaabasajja Kabaka we yatutere dwaliro nalo luli mukolebwa ate ngudo zinera wamanga na zeda okutandika wiki ejja tugenda kaka santi tractor zitandika Mpugwe paka Kiwanyizi Rwanda ne muluvule palishi mugenda tugenda kukola kauji okutukira ddala kulukwata kuna bugabo kisembayo sebo mkulu medi waliwo project ya masenyalaze nyogera ne bana Masaka nyogera ne Masaka nyogera na abantu basaba sajja Kabaka mwenda bampuliriza
mugende musaba masanyalaze nga toina nga weta nga toweta agamuti obanga weta agamuti kanchiddemu oyizo kubanga weta agama senyalaze nenga woli teweta agamuti gwe bakugakuwa oba weta agomuti gumu ebibili osasula yo mitwalo na mulu 10 za mu bisatu za inspection ngomazo kuwa yalinga bomala awe sente ndala obusente bulabo osasula yo guba mtwalo gumu ne kitundu ezo zigenda kwa account yo tukoise project yeyo sente newole fwe tutazikozesa abala bagenda zikozesa ate gwosasule abebu wamba bampulide yanzige abimuma buze kulewa wewe wamba buze kusewa sabo nage mkuru medina yanziza kakisaka na akamperedwa msabo kwe gata ku Dr. Abedi kwe baza Katonda mbira jatu isiza mungu wa Buganda tufunye muka mwenye mwenye ne Katonda ya susa tuongere okumusabira nga okusabira kugenda masinza agenja ulo tulabenge mbele ntutu jitamu sino bukakamu nange Katono nyo sabo kwe baza engineer Kyambadde WMPG akoze omulimu ogwenja ulo buli wamu mugulaba mu busente buno obutono bwa tuwewa 1.5 billion butono nyo ne yakozeza n'amaanyi ni muganda wange era muto wange Hilary atukulira ku roads committee ngaba nenda parliament ku mbeera y'enguudo tusaba abantu babeere bakakamu kubanga obusente butono kikoleddwa abantu babuuza tewali bigoma tewali ki ebigoma tebisobola gulwa ku sente ezo ne kasita oba osobola okutuuka waka sebo sanyuse nnyo okubeera wano nva munyonyo mu retreat tumaddeyo FDC abade ya kosase ndio zaida bibi ndio tugenda kuogera kosase bandanga ule kosase abedi ule kosase kosase kitamaze na kumusambu muri kusende eh munonyereza mitongo eh si kunonyereza kuandika reporter reporter kuvanga kunonyereza kunonyereza ne mugurozi bami yajirudeko yajirudeko eh amanyi bingi era tujja kogera bi ambulize mkuru nsibami wali mukuru ya mugalati ya bedi wani kawali basusi kumuli la gesanyo ya savu ya Buganda boga ya kusabu saji kabaka wanti mwali mguanga liye alamula eji kuita kutujusura tuite keyo Katono wa bedi ni nsivambi ampuliriza saba saji kabaka ilini ya liye ya kabaka Ronald Edward Frederick Chimera muenda mtebi uwo kubiri tamula nwoku manja yazaliwa 13 umwezi ogwo kuna 2015 mwetano ikabaka wa Buganda omundi ya 13 mu mukaga sikabaka Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Mutesa wokubiri ye mukadde we kankose kigamire mukadde we era yasomera Budo Junior School nasoma kwa Bungereza waito Sussex kitegeza South Bungereza ila bingi ebizi kwa kubene yakoma okutakale munsi mu 1998 obote bwe yavaako onavaako ila 1998 nakomawo ni bene na yakoma okutaka bwanga banze okujjako obote ila na ebyaliwo yuno na mikubu lila mpuliza omanye chichentuka kuchentuka kuchichama tikira chendem tankire yewala wakoma o na tikirwa Budo enagalabi nga asatu mulo mu July lukumi wenda chenda mwezi satu chivoto chana mwenda chiri okuda kuno ya koma o china chenda mwana ndo anyway echo baje amatikira gakenda ukenda mu esatu kakati ampuliza mutikira gego ajyo kubera okuro kusatu luno abedi jukira ki ah zisebo ebyafayo ebyo nabo nabo ulide kali nkakugamba akenda muenda yali embaga banzi nga abiri mu musanvu ogwo munana nga achari sabataka ya liye mbaga kata ila tuzi wakudamu yoni sima zina liye msi
Haze. Waliwo. Ewa munanika. Na biranga yinyo festival fesu tuwa yon jango rubiri. Ba munanika. Chuse ne. Uchami wali wafe kalule. Kalule. Jowali kayindu. Wano banda. Na utukali kutapi ya mazi. Na yamu kanoweta. Fitesawe tuwa biranga basare nyo. Era. Amatikira kano kwa kusanga wa bedi. Gansanga ni ku university. Gansanga ni ku university. Tutuweza vila sewe nize chiamani wangu wa zamuge ya sokela da. Bago ila chini. Ate wali wangu ba. Chiamani wa mugo ba. Nize chiamani ya sokela dala. Asatu mulumu. Wa kusatu. Kakati. Alina kwezi ya yungu ma. Kwa hava antwe chisoka. Denu kunyumiza ewa fekuchalo. Wavirangu msaja wa mitangu mstaffa. Kati ya umula. Mungu ya mtuwala. Tuwake nange wako uvo kuliemi embe. Ina uyembe wakona. Nenga luwa tulaba na ingina mnyumba na jayi chifana nyo. Chiasa kawa kamutesa. Nagambu unumulaba. Ule msajja mugezi nyo. Tafanga. Binamini enjole jia leta. Ibiya bazungu kupanga. Ya tuwe Mustafa. Ya tuko kufa. Katakiri zandi sekawaka. Ya umula. Ya umula. Ya kati. Echo njikule tetekula gabu agazi. Guaba antu. Jine kwa devya fai. Hati. Ojukire. Wano kumatikira. Aba antu bali bali izi. Kulege sobu agazi. Ulia yogere echo. Ngomu chumulia chenju. Noku wakanya. Aba wakanya luabu agazi. Kakati. Esi. Ya vikiwa. Esanyo. Ze. Besi wala kwa edavira. Ndero mbo gerako. Ye katikiro. Onaliko. Charles Peter Mayiga wa chitibwa. Kubafe, saba saja kareka. Mwea tuwa, otute ndeka, ngatuli ya makerele. Ngena nenda wabamuza njira kone nseka gade, neunya. Ola wali mwredi ya wano. Wabi ranga ofisi. Ofisi, anti wa katende. Ochiti wa katende. Yes. Wali ofisi ya. Exactly. Kati, binebya Buganda, tabita andise kati. Nye njogera bya chenda. Njogera bya chenda 1990. Ya barunga mia. Ya tulunga mia. No katende guoyo gende ko. Wechitiwa katende. Loya. Semba jwe. Beba tulunga mia. Okolo mlimo beba tutende ka. Genda mluwiri oku iga bafuka. Wona. Tugeze. No. Tebe kunkumba. Chambugo. You know, together to take ayo nkobazi batulungamya be batulungamya era ku baganda nkobazi ambogo dala bavuka wechiti wakati kro Charles Peter Mayiga alinake tofali ya amani wechiti woyo kati bwana bamuzanyirako bwanembe unya Ndenga atiobensi ati ya yunu ni kawa tutibamanyi bantubi bakoze tutibamanyi tofali li batadeko kakati fawamu mbotula rusi nga tuogeza mani katuka ati unu wacho kule chino kubatu ine biafayo kumanyi mbotawe na biafayo ugwa musovi ila njagala kusaba sali damasika asovi ndudu muliza neye amaye ya tukule mberanga mbio Uganda Nemukulu mali mbalaba muno mwevali mali msuru. Mali msuru. Batu yambe batu wadi kire kubiafayo. Okuvao. Saba saja kabaka nga akumye wawo. Chenda mwenana. Aga chenda chini chenda mwenda. Chenda mwenda. Na galabi. Aha. Batu wadi kire biafayo. Naba antuwa batande tofari. Kuwaka baka wa Buganda. Okay. Chija kuyamba bantu bafe. Nadala bavuke na kuzivenda bakole mistakes ya bakola. Vintu gababio gira monsovi wa yukola monsovi. Mwebana afuno kumanya. Osaka kuja kutelezo Buganda. Tuyanza. Bedi yaliwo. Mgo kusanga Makerere University. Visanga Makerere. Olini katikiro. Katialiko. Ikatialiko. No misanja umlalao. Omanyisa sawa saja kawaka mochenda. Chenda mugumu ya jake makerere
Bali batuganye no tubagala tumuje makerere atuyamba yo professor Sente Zakajubi ati yaumbula nakuba nagenda mu office nakuba meza nakanjo baba galoba tebagala ate kwa kujja wana buna ulile echo neza yo ngamba nayo tufunya amanyi kakati mayiti libate vice chancellor wa yogra wali washa bulo gana so asatu mulo mukuru okusatu obuganda bonna boyite tukola abantu batu gambye mukuru si bambi achogeddeko nteekategana juulidde esinze kukwatagana na masinzi na masinzizo ndoza okusaba okusebe okwenti kukulinda mirembe katikiro ya tugambye katikiro ya tulungamiza okay kakati tuiza fendo butajia na mirembe basi wanene na basubula tujia kujayo najia buliomu wali asabe bango liye na mirembe atebi ya katonda buliwovera vera u tusabile saba sajia kabaka na tumusabile ubulamu tumusabile ukuwenyezibwa tumusabile ukuongere ukulamu lobugando tuwe mwakota yeso nso simu constituency yange ya Uganda chifudin kwe biafaye vyo mtono tono asatu mulu mungi kwa lwa kusatu biya kusanga wa nsivambi nze vya nsanga mu Greenland era mukama wange Dr. Chigundu uchimanyi yali musale nyo monte kate kazino okutandikira ddala nyo lwa kuba Dr. Chigundu oyogera ku yali musale nyo simwogedde ko fene sente zetuwa kwa zizanga mkuba za mbugo isingo bunji ya zituteka anga ne mkulo wa pikoko chiveru uchitiba kandu chiveru kabaka afira wa chiveru uchitiba ya tukulanga bulu unji nyo ya sabu anga muofisa mwende sweli mwende sweli ya wezo kano akatuna sebo mwende sanyiwa mkulo zwani ngo mvuka wezo kukula bidani okuli lomutu nga yogera dole mituwale isatu na zuhulira mkulu kandu chiviru ya zuhulira na otia nintia na chayo kena si chivulira dole mituwale isatu Yusuf edasebo feba ngaba spanda boy netu ingira mumu mberezo nze sila wanga mtu yali ayagadde Buganda abala monsonywe nga Dr. Chigundu ngate bibantu abasoma yalina wakono ya kasente ngobula mbwe wona tosobola kwogera oba kukola kintu kyonna ekiyinza okuba kirengezo oba kikola anything ku Buganda n'atavaayo ffe tetwali nnyo mumbeera ebitegeera naye akatono ke nayiga ku establishment y'emmengo n'obwakabaka kya Dr. Chigundu era naffe obumalirivu n'obwagazi bwonna nzo bwange bwatandikirawo kubanga nze baka bwange twali eri musomero nga tuli ba marxist nyo tusoma olusoma wa kati ne makerere wonna twali mu bintu bya nsome yaba critical thinkers bachi kakati abalina obwojo busaza mamudani si bintu wa kungurunguru ate fe twali deeper na kusinga ba mamudani what professor wadada na budere professor Juko that is the deep thinking ya political economy Eve Dar es Salaam kakati nibo twatu ukawano orientation inechuka which is ninauliaga mugase leftist bibi bichivi na abo batono abo ba leftist bibi bachaba abo simanyi ba center leftist wadi ndo kana ne professor ansi professor simambi ba kunguru ngabwo kana ne simambi afa tuli ba different kuliko ndo tulo bidan no tuba butunguru but abaganza bedi amanya simanyi ngabi watu economics ya waguru nyo kakati ya utwage ndo kujie na orientation Governor Bank of Uganda utegera kakati ya chitegere keka echa Buganda nebaza Dr. Chigundu nebaza HT wa Mutiaba Mustafa nabalala ok tuyanze tuyanze gwali wa umari wali ya zali dwa umari kwe na ine miaka kumi na gumu sebo na ina kumi na gumu abedo nubali mamuza donu eono bebi bakuwa lukukukudu wa ine miaka kumi na gumu na ulevi ya kabaka
Eisibo. Ndi akomye. Ndi akomye wo. Bamutikira ba ku TV. Muzayi wange yateka TV nina omurujjo mu compound. Abantu ne bajja ne balaba emikolo nga bwe gyatambula. Nkijjukira bulungi nnyo. Nagabula obuji n'ebinyeebwa. Oh. Ekyalo sibo ne kiwunye vumbe. Evumbe n'ebinyeebwa. Na ye driver za Mungu nti saba sajja Kabaka. Atambudde bulungi asuse. Obubadde bimutawanya na wako wadde akyali mugonvu neera twongera omusaba. Engeri gye tugenda okusaba Katonda nga bwe tujaguza ku lwokusatu nange njagala kugatta ddoboozi lyange ku onababedi ono kyagambye nti ku mulutikko abayinza okubeerayo bayinza okuba batono naye buli muntu w'oli saba era Katonda ayanukule saala buli wamu weri mukama Katonda ayongera okuwa Ssaabasajja Kabaka amaanyi ayongera okulamula Obuganda kubanga ssebo medi njagala okubuulira Buganda ne Uganda bifunye nnyo mu bukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka. Ebintu ebyo mpulidde wano nga njija mu motoka bedi nga ayuza bannamasaka olw'emmwanyi omanyi olutalo lw'emmanje lwatandikira wano kakati emmwanyi zitandise okuteeka akamwenyumwenyu ku bantu baffe ku matama era bagende mu maaso ne pulogulaamu endala ez'ebyobulamu ebyakikatikkiro byajja atukubiriza bintu bikulu nnyo institution ya Buganda ya amaanyi nnyo ku kukulaakulana kw'eggwanga Uganda. Ampuliza amanya kwa katekede saa kwa njote amanya ndomuza baliga Hajibu Mali Mpindi nezu kizampozi njozeweze Muganda wange sezi Israeli ulwalira agenda kufuna omukyala he kachiri ya were uluva wano misindi nziruka ngenda kachiri tujayo omukyala mugenda kwa njula inshallah teka kwa inshallah mwafita nikamu inshallah utumalimu alhamdulillah uluva wano inshallah nsubira kachiri Mungu atusasire bitutambule. Kachiri wa Feruda wa Mulaga, kachiri wa. Akatundu sikamanyi bulungi naye bangambye okyamira mu wotuka mu kachiri. Utawone okyamira ku Gwadio. Kuline lidda. Masulita. Tuguli kukuba au. Wow, stigide. Muri wa Feruda. Ndikitondo jamwe omukoro guri kukuba au wenyine. Wabuze wafe bajja kulagawo. Ndi wawasire kwewa. Ede chikazi ya sato za kaita kusawa enya. So semu constituency yange ya Buganda esonga kulwa jitembese bulungi nze matide bulungi bakubudi gwe mulimu gwadi gwa kutegeeza nti ku lwokusatu yambale kanzu yo tukamu ku songa eno kuba onzijukize ebyafaayo bingi mu kiseera ekyo kyenda mwena wona bannabyabufuzi bonna abali mu government tewaliwo yali yetiririra kwa demo tyambo kya kusonga za Buganda gabonna bonna okuva ku vice president prime minister by then omugezi Kiseka ba kacha mama yanja ba nkanji timu eyo natwaziitanga nezije makerere era mbisere ebyo bwaga bya Buganda zemfirawo era bonga chabate kambiro bibina ndabye bisere binafuza bali bisere nabakyazanga bya Buganda mfirawo si cyabalaba tebate kanga muke bayita kibina obo oli mu kibina cyo uri kasiya yabayanga soba ya Buganda sibambi bya Buganda mfirawo baruwa si cyabalaba bampindi baba nsibambi ba doctor bali bwana obo na Buganda mfirawo Leo unye chachuka. Sijabara babo. Ina kuzinoli bwabira mu government. Wewe ni you are in a dictatorship. Bichimu chifa. Ni abidya twajanga wangu. Baya galanga akaruru ngomaliza. Ebya Buganda mfirawo eraze munonde. Ngenda kutembeta. Ngenda kutembeta federal. Bwenchibuza abantu. Era je twadde. Twadde munyonyo. Hona lebo kaya kanyike. Yaba dance kabusezi ngabudu ansanga mukoda aganti. Nkole ki? Kakati tukoleji otuke kisira ngatimba gwe kuzinga ko world ne kumenya amagumba gonna okoleji in a dictatorship okoleji it's not resigning nito linkyo niza kola medi abe bakoze kakati mwemba denja gala kugama nisagala kukiriziganya na Muganda wangu na ribonsi dictatorship kubanga
nsonga che inzo kungamba okumvumya saba sajja kabaka nti dictator chi ya inzo kungamba nti muvume Omunamu ya ufuza nyambu. Sokonde ke. Omukuru agame tetuchi asobola kuvayo ni tuongila. Chengamba kubiabu ganda mfira wu. Mutuchi ya izo kungano kuvayo kugamba. Nti saba sajja kabaka. Nga hita mkatikiru. Atugame nti abantu bafebali memuanyi. Insonga za Buganda tanu. Sema songa. Dictator cha inzo kungamba. Nti ziveko. Era olabo oliazi vudeko. Nga luoze za kalulu. Kanzije. Eda chika azizi nuziri awini mbili zibuleo kwele sawa itano sere kwe wale kutuweleza mbade kutegeza nti sawa sajifisi ya soka ya liku chizimbe cha dungu chitufa icha sudi ya walinga forex bureau ok anti ila katena wajiti wakatena wali na office ndoza yuka stop you to be take debu unji na we take take na joli agaliza Buganda birunji kuruwa kusatunga asatu murumu tuverengu tuja kuzimiaka asatu mugumu nga sawa saji aliku na mwondo ya wajaji yawe mkize mve yetu konsulisi ya Buganda jimaze tude kubiensi sivan katude kubiensi kati amina katude kubiensi FB ya kataka tuweta aga yomu masha utujua kujia ununga na futu ugila konsulisi ya Buganda nye inje chikolechi kubayi bilibyo na tuviwa damani tuje tufuna yoru naku kujuzo kugira kwa ya Buganda tuwewe kumagisi ok nja kusame chiba katiki na yabe leo yes mwagelega njena ye yes nja muandikila musave yes kama yewa takabagala kuhube leo exactly abarunga mye exactly zanyinga mzindaro yes chinja tuko laburu njinyo bumali yonoja yes ya chinja sume tuko wada kubuganda mzimani ofirao ofirao bala nabaruwa chinja kamuna vyabururu abalabati ya bururu abalabati mbyabururu tuzi nayo gira bajja kunyima tiketi gira bajja kungoba nayo gira ono tachyagala medi mwe katono nnyo ya mutia ola abantu batani ko kubanya mbo babanya saba saja gaba baba wali we chichamu okay katuko katuko tweta obiteriza ndere ku BNC tude ku BNC tude ku BNC kasti yo tuvude yo ebiri mugwanga mpuliza katukoma yo joli ebila labyo ba doya kalo kumanya ko ebili mugwanga yensonga ereze mede mudiro wado okwe kalakasa ba kuise match of the parliament era nga mwaba demu abili gumyo luzungu luganda luzungu luganda activists ya chi activists like activists luganda chanchidi mboze bumali bumali gumyo luganda activist omwanyirizi omwanyizi wachi wechi ntucho na echi wachiri wo ndo kwa natinze ndi activist omwanyizi we dembe omwanyirizi wa omwanyirizi wa shumaza habari kukulemu ok wigoli mwanyizi kati ndi activist wa disability haba ino kovu rights nisiwa mmatela chikirizi wa ukuroni ili nsonga constitution nchilambi kabulunji nti omuntu wa dembe okweyogerako n'okulwanirira ensonga yetafuna olukusa olukusa kooti yalijjawo yasemateeka neegamba polisi mugitegeezaako obutegeeza nesi kufuna olukusa ampuliza ekyo kiri mukolere muli endimu ezi zino ziri dakiika 11 z'olukozesa we 5 mbadde nkutegeeza era kyomanyi obulungi twabaddewo okugezaako attempt kugezaako okwekalakasa kubatu march to parliament iranga abantu banji abadera ali mchibanyi mido bulonji abagalile chine nsonga baba kute era banwali wagambe nti bachita anavako ni mbele chintu chino mkompyuta gwe bumali gwe mto bakuzala ene miaka nga satu wache muita copy and paste checho copy and paste bumali okudira ekintu oli kyatadde wali n'okisitula n'okizza wano nga tolina ky'oggyemu kyebata copy and paste osooka pastinga n'okokopinga osooka kopinga n'okopinga n'opastinga okopa kiri n'okisitula nga bwe kiri n'okituuza wano pastinga kukituuza wali era bano abakulembera ensonga eno mpuliza baayagala kukola ekintu ekyo nga bakopa bamalisa nnyodde okopa ebyali e Kenya bibali baagala nga babiteeke wano ensonga badde mu ggwanga lino era mu sabbiiti eno mwabadde wa MPs babadde wali kye badde bagamba nga baagala wabeere okuwaganya ebirowoozo speaker ku nsonga eba commissioners abaweebwa ensimbi ezo era ekikulembera ye Ssekikubo ne mukwano gw'enfanfe Ssewungu
ngaba agarama ni mikono kwano gwe mfa mfe seungu ngaba wate kukuba wanji wate kukuba we mikono juwele tulete nsongeno nsongeno na yivade mimo sagala kwa isako yivade omugwanga irabo basanyufu nti mikono jaweze bedi wandika mikono jaweze cheche dako wandika kuchota andika nacho mikono jaweze cheche dako kuleza wambi ya singa amateka munda amateka na henja kugirebi angi kwe ugele vya fiftali vya amateka kubanga abantu ba bene ajabi gulura kujia kuza miaka sato mungu baiza kwa utambulia nuku echu chenuanyi debanga yu na abantu bene kutambula nuku mani nuku mani mikono mwemi ya gase chuko ni mkwana kwe mfamfe seungu wajifunye chechidako abantu bategezo kena mwike ni gavate gede bivyo na yivadeo ilanga luna ya waka pala mbibu mpia wala wali makonera chilo ziwa ntimbo wali kusonza zio ku corruption mungani kwa chite mfale mwenye kulia nguzi corruption nguzi mwenye mbuza nyo umali yonu ya kwe ya ntikerera umali corruption chichi mburi yake chinene chichi gata mburi yake kubanga mburi yake nguzi okulio bango ganti uri ya saint na ye nguzo inzo kubanga si ya saint mburi yake kati chigambe chitufu chandi bade mburi yake tata wangayi ramanga mtowa mwana kuja kuwa mburi yake mechitegeza chichi yali ya tegeze cho ndichi kumpanya kumpanya kugina mbe magezi gezi wadag ambulize jine chivadeova nafa awalozi wanti mbo mnyoka wa speaker Thomas Taewa ya waka parliament mwemwe njini mwichimu kuchitundu chino chileso uziwa na parliament ya fre echibuza chisoka ili yaba tuweza chenjaka la waka bali wano nsimambi bedi ne mkulu bumali echibuza chisoka bano unanyole copy and paste ngate tuwala vye manji kwa beita ampuliza wabuka bano beita ba Gen Z Generation Z Generation Z ya mpuliza uchuli yanga chitegeza umudu wazali wakati waliku mwenda chenda mwetano na nkumi bili hati kwa mainini ya kakumi na etano habidi nge saba labi silimu hati wano ngamba Gen Z copy and paste tu wabudo kwa seche chigamu wala tambuleno kumanya gagati sabo utuwa debi mtubibili hati vya mabikuru awakulu echikulu echisoka mu Uganda sina sanga muntu awakanya nti Uganda tuinde kizibu ky'obuli bwenguzi ebuli mwachimenti weeri weeri erebi wandiko biraga nti obutabalika kumi buli mwaka bwe buwulira mu kulya enguzi twasoma obutabalika embali ya obutabalika asambu bubiri kati kumi okusinzira ku bitabo zigenda kugenda mbuli bwanguzi utabalika katabalika kalimu bilioni kumi kakati wewe kumi wezoze bilioni omutwalo gumu ziba zigeze mbuli bwanguzi nenze mukulaba kwange enguzi nga wengiraba obungi bwayo zinazino ntono zina enguzi bajinyude nyo watu wajitegea kani ndi kuchiri ati zija kubanga botani kira mwakati wali ulita jia kutegira choliko kakati ichu tewali achi waka nyanti ya nguziwe ili wano na ye banda Kenya bo echawe baine bintu ya wenga binene ku teyali nguzi uka balina bo bagolo kukanga ba wakanya chewa itefuga bi ili haba kulembeze ni wano chaba demu Anita must resign na wano biyaba demu na wano Anita must resign kakati ekyabaddewa n'ekizibu nti ekyali Kenya wano tekyasobodde kubeerawo lwaki kimbaddemu kubanga mwe bannamawulire nadde nengera nga nengera ekibinja ekinaava eno ekibinja ekinaava eri byamaliza nga bantu batonotono nabyenga kikumi konza abaana ba Generation Z bali kikumi bokka nze ndowooza nti tekyalambikibwa bulungi bantu kutegeera bano bebaita abo betwali tulowooza nti bagenda kujja bebaita ba Gen Z abo ba Gen Z ensonga zirabikanga Zuma ensonga zirabikanga ezitavaayo bulungi enguzi bagimanyi nti weeri buli omu agimanyi nti weeri
nebo bwata andiko kuteka ebintu ebirala zedoza anti nechiwambibwe chisoka chawambibwa amanya gabantu bulijaga de gabera mbirala ate Kenya sibwe chali e Kenya abantu abali ku Sweden tibala bibwanga ko bantu walala wonna bajja bava mashomero bava ku street lewano kasa natani kukulengira amanya agadumira nange nenera likiri anti amanya agadumira gali kebizibu byage bibirala kati walwa amanya agadumira gali ku internet yoko bwo galabe mabega ogero dibu kulabo ati atola ba HCaga kakati owe wafo wechimanya kabonera abadagala okuja ku street bwalabe erinnye lyagandi ate tato tagandi ate ngenzi na babisi yaga ekyo nakyo nekikatire kireeta okumalamu kina amaanyi nengera amaanyi agamu agadumira tebali wano bali mu America mulimu omuwalo mwawa dumira mudumisi yenyo yabalagirira bagenda kujanjabira wali tutadde wali sen neye takolaki ekyo kubiri abakulu babwanika bakuno tebala bise ku street bali bali mu bawagira bawagira nguzi bali mu jetwabalabye hadi ulira bali mu golo mfaza balengera balengera bagandi mugende mufulume tuli mabega wakwe tuli gadi bali bade bagala okufuluma okutambula bwatu le mabega wani katambula agati bwani kodo tabere mugezi nyo asindise mukitu kati bwenjogera babwani kabo muteke wa manyaga mwe ze njogedde lyange mulime kugamba ntinyina gwe nayo gwe nayo gedde ko kasa ewafe chimanya kabonera kasabe chimanya kabonera omugalati ateva mulaba bata aliko kwera lika baga ndi kino cha watu dumide muki kitufu kakati eno ku center abantu babadde wakiseyo abakulu bajudde bali kololo bali kamo chao bawagirira kati kasaba wagiza abamanya tebala bise ku street e Kenya olaba ne wakode mwalimu abato nera mwalimu nalaba mu basina chikakasa bulunye oboyo mwala wa Ruto inyiro mwala gwenda bayeite kakati olengere che Kenya tichanjawulo mwala wa Ruto mwali kati mwala wa Ruto kati bawala wa Ruto beno gobo bambulia sibamanyi ego bamanya manyaga bawala wa Ruto beno we wawano wawano bo bagenda kusobola amaze kuba ali na mu America abataba ndi bazo kuba bali mu America kakati oli atandi ko kwagana kati mve ku kalimiro kange nemo mutabani wa Ruto mulenge de Texas mutabani mulimu na baba la muze Kenya ne mutabani wa Ruto weno ali Texas ali omuwala ali musomere egindi kati abantu ne baganti kino kyali banga kyetugenda mu tesete kibatu sirisemu si kitufu bulungi kakati ze mukutebereza kwange nalabye ngeyo byebimu kubyamazimu kina amaanyi nenga kozi ntufu naye ate nyina mwaka tuno kenji wa Kenya msi wa Kenya buli wangu zinti we buli Uganda mu Uganda naye neno gye baagala okutunda zi baba tunuza ukulube di gwendo za gwenda nalingambye ti nchano nyirizo msejo no aina mukisha fetu hine kizibu biya abiri mugumu twali tumutayiza COVID inajia nachiwona nachiwonera wonga awenyera bwenye zitaja sola na kuna kutambula kati chile chisanja chino chota funye mubuzi bubo na chilo chetulimu tubade tucheru anisa kubanga olutalo olulu anisa osolo genda kati golimu hivu oliwa media osolo kuteka mkompyuta umu wike wede abantu banabi afuza abayo gede kuprezidenti Museveni ngabamu ugera kuba mga ati gwe otika wakula ji noba nunya ni wakubula naya bayo gede kumpuga onoya bayo gede kumpuga onoya bayo gede kumpuga kati President Museveni alimu holiday tubade tuchari kwe yunga fetuche edu anjisa febine biafu
ate netumusongera di corruption omutufu ali mu parliament parliament waliyo corruption ne mu parliament waliyo kubanga waliyo bitundu bibiri bya corruption ya Uganda bachimu ne bibiri seroza ndibiwera yu obaka muweka kam emu ku 10 nga byabiri mu parliament na ye kati je tusoze ejo kitageza ndi cha parliament kireke kigende maso mu bibwacho anserino na ye ndaba wali corruption omungi yenyini kati atete tuli iyo ekyo nakyundo za kyanafuizamu okutambula okwo sebo nga maze zendoza anti bwetu nalambika obulungi ekimunze kubyendowoza byenzikiriza ebisobola tuyamba okulwanyisa corruption eteeka bano balinganga abaalikola abansoka mu parliament nja kulyetegereza ate munamateeka wali wano erigandi tusobola okubowa ebintu byaba abalidde enguzi kakati oli wagamba anitamu must go ole enguzi ni gwao anti kakati bo tunuli akiri anita hizo okuba alinawo ebizibu bye nate bo ifula anti byonna kati nyinawo wemba denzi yani mpulia ku radio abantu bakubaganya birozo kakati sente za fe abaka ba parliament bazivuga mu motoka kakati tusalumu sala lesebo abaka ba parliament abo kanji babwere kubanze na akabujjamu byena sanze na byonjagala mu bimanyi na byo sanze dali sibimanyi dali sibimanyi ndi government yenu yagezi wala yejjako emirimu gyayo kati gombaka wa parliament ata esawe jituse ebulede chikabili zoka okwera esawe tam abedi esawe emikono jala vise esawe chechi dako emikono jala vise kati eteka ligamba bofune emikono ejo ojitwala ewa clerk kilaka chechi kilaka ye ya muandisi ya accounting officer nero tade muzungu nero muandisi wa parliament kati yebo ajifuna echi emikono na ajikewe janti mitufu musawa abili munya ateko kuwanga wandiki the speaker nga mugamba chi nga mugambo muntu abantu bano balifunye emikono ku nsonga eno era but nsaba batekewe ku order paper. Order paper chichi. Order paper lwe rukanga ga. Lwe tu kubaganyiza kebiro wo. Tumbejamu tuwe. Aha, tujja buziwa lino yogi. Mano rupapula. Ni wakati tugenda kutesa ku chino. Aha, tugenda kutesa ku bino. Kati chino speaker muandisi abedi isufu gandi mwasi wengala kali. Muandisi. Muandisi. Enkole eri ndi wafuna mikono jiro. Wafuna. Ngawe agamba. Ngawe reza speaker. Musawa awili munya. Kati bwamale ekyo speaker ateekwa okuteeka kasabi banga byakoledwa mutufu ateekwa okuteeka ekiteeso ekyo ku lukanga galwa parliament munateesaako munaku 14 14 zibeera naku 14 musawa abiri munya aliwa abiri munya ateekwa kola ki ateekwa okutegeeza speaker bwamala kutegeza speaker na bawa na ku 14 kakati ne mujja ne mutesa ne mutesa kwa ebyo bitesa na ye nze siri mumanyi mu ya mateka ekiteso kinasoma ko kwa ba kitimba ekyeba kyesongezi onyesa abantu emikono era nze siri omuku bateka ko mukono gwange era nsonga zange tiwateka ko mukono aha saate kako mukono kwa bali batesa bali bagamba bagamba okujja kumu ababaka abana obwesige olwensonga nti bafuna milioni bitano nga akasimo bona bana ate bozigata nezifuka tugenda bit njagenda bodet bitano mu bitano abala binabina kakati mze bino ze nsonga zange ziringa bidi ezanga nokuteka ka mikono ekisoka bali bakoze ekintu nga bavunana ababaka bonabwe bayita ba commissioner ate nze nga nengera ko omu yali akafuuka commissioner
kakati nga biba mvunana tebikwata ganana bali bali abali abali uno ogendo kulanga omuliko masasi mpo omugo manyiga yakafuka uinga yakafuka bureke bijo kwazi obongo bone bugamba chi ningati lulukwato lukwata bo nanga uno yakafuka olutula lutula bali okino byo kibero kati okitege debo abamunyanje nogira oti note kambuli chindu kati awonenchi wakanya mukokota mukokota ninga ati bumba mwalavunana bano ababadde ba commissioner ngakwe bali ono ye yakajja kati yacho ninga ati sisobola kiteka ko debagale kirala ndi sino sente aba commissioner bano bazewa kati zirengenda mu budget office kuba fetu bano ba mukulisi bambi ono asinza ke miaka ebiri newe yabere ya ku university emyaka jejimufe fwe twasime ku university tetwasima bino byamwe byabantu ba mukuru mpindi ebyenda kuzino ebya speed fwe twasima ebintu nga bikakali omala kwetegereza sefe bya course work course work wa mwate aliono ABC gero Fernando so photocopy ya wali ya kufunane degree nga singu wajisomi nga jibia mwamulemba kwa mwamulala nikati nengenda budget office nengati ya wakuluwa na uchibogi lako zinosente tuwaziisa omate tuwaziisa uwa budget office inazijira hivi waniku nti oruna kuwedu ziriko ne date alakuwa a commission iwe ya malo zitu nulamu nyezi kwasa legal committee wera miniti za legal committee nembiraba miniti za legal committee zizinyo mwama la legal committee nevazi tuwala mo budget committee miniti za budget committee zizinyo mwama la budget iyo neyo nevajireta budgeta sisa tutale teringanga zineendala nti nevajituwala newa president na ajisa nengati hatebi no vye mpulida Orobuzani. Mbuza budget ko committee, budget office. Parliament ina budget office. Orojibuza nti bino byemulira. Mbuza nti ko mukono gwa. Nti ko mukono gwange watufu. Kubanga fe babwanika. Bomala okuteka ko mukono gwo. Oyino good defendinga. Anti abakino bana masaka banno. Oli bagale mikono. Ono yena mujemu. Oli wa mujemu. Nali nsobola okutera mu bali abasatu. Nga nsobola baga nti wane muchuse mono mu mujemu. Waye mundaba mu mutadde. Budget committee gambe office. Budget committee nganti. Ai bibi bogera sente mu aba parliament mu mwazisa. President yateka ko mukono. Yateka ko president yateka ko. Kozi kati ejo nachi ne chibano kuteka ko mukono. Ekisemba yo. Njalo sembye yo. Ekisemba yo. Nempulira era byaba mukuru isibabi bana basoma amateeka nti waliwo omuntu yamunonyeza ko simumanyi nti agenda mu kooti awabe ba commission abana abawabire ngabwe bewa sente kati omusango ogwo tegunasalwa kakati enkola y'abantu ba mukuru isibambi osobola okuleeta motion yeyo kufuraya parliament ba mkulu sibambi ule nyini kula ba kubaya ya defendinga professional ye na imukana ganti chamukana kutesa ako chiri mukoti baina chigabu chamukusa sabu sibambi chitamu sabu muruganda chane mo kutegi ya kati omkongoro ya niyo sauzi sauzi ya ngama chigambe echo sabu chi mchamu chatule chikwata mali yeri sabuli agama ajona kuda yomuzi sabuchi alawa Dr. Bedi amukole doni ajawe aliawe anachi baby kani sawa sewa gamba lisa mbukulu nzima ambi chiliwa chifura batia sabuchi sabu judis katibuwa baso abaso mbwa aloya mbebasi mbwa utwe umanyi wa gezi baba taebwa please sir prosidia awaiso mkono kani mbukulu Bedi ngagwe bote na ukubira wali mu media ntero kulengera oja kulaba wo basi ba mya basi makwafe te batukiriza fa batabitegera burungi ba haja girat procedure Mr. Speaker olwachi wakanya agendi echo kye mugendo kubaganya ake biruhuzo kiri mu court ete kateri bakiriza ata uto siwe tuviri demu siwe chikomye ejo chila maliza kato nyuma ngende wa bomari kakati chili parliament
ekisalibo ani asala undi chino chikoze kisalibo chitia chawede mbozi chawede atayongera ko mali bwase atayongera ko atayongera ko wa mateka za chawede da efe byafe byaba byabatagenda mulo kubanga mukuru sibambi ye aje kuba manyi yo ze beso yo na babaseka ndio sibote gogo ngendo mudwali mu mudwali ku oxygen ninga ruwa akaseka olina ruwa kubuza ku manya ya terede terede bindi ah bridge cho na bindi esanyuli muta ali wana antunuli la utandikide wa bindi bindi utandikide kuchi kasoke kuchi copy and copy copy and paste chayo checha agambye kusinziza kawairo weka neweka takaruzo procedure za parliamenti simanyi na kemwe koti omusango guno guli mu koti norecho parliamenti ebere emenye subjudiciary okugenda maso okunonyereza ku entity eno nota kuno omuntu wedo ujaga basuze kiro soma bana babiri baloya bakitembeete ekyo bakimanyi baliwa bana babiri bakitembeete obwaloya ababiri tebanne nkana mukama wabo gwe bayita sibanga manya byabaloya bano bahuli abagandi senior bo bo bagezi boba wakajia kubaba ine chintu chaba jita boku kiso kuhoza so nyuma mpini njagade wabuzi tobe tose wala kusitu kakuogera nga sinia wali nga mkama uzi wambi wali kakati balibo ulira babidi baloya se wungu na ulido mkulembeze ya gandhi ya mwoke deke chintu wachi ulide jade chini aa saba deonze aa ya chie de chita mbuloko aa sibi manjisi na gandhi abantu abo bali nganga bana bato ya mbise mwana mutoni ya tatake chila lantio chogera hata chogera kaka ene mwana angoje chimu bini subjudice chunchikuti kakati esanyu ngu ino linji simami wakamu medi sina sanyu na ye mze mungu yampe chizibu yampo mkisagumu enti yante kamwabo aba tegele din ila aba jisoma alhamdulillah ila ne mu bintu bingi nyo osome dini yoyine bintu bingi nyo byofuna ndiyo mu kubabaka wa parliament abasokera dalanga ebintu bino byakatandika nenga nti nze nga mpindi sigenda kusteka ko mukono ku kiwandiiko kino olw'ensonga fenga parliament fe twatandika ekizibu kino kinza okuba morale nga si kirungi naye fe twayisa budget e budget abantu bano be bafunira esente ezo esawa eno ze tulowooza nti nkyamu kakati bwenveeri ate ne neekuba engalike ate ne nteekako omukono abantu bange abansindika mu parliament bajja kumpita mu buyabuya bajja gano omusajja ge twasindika ate yakola kino ate ya dako chino mkono debate badao nyingi nyaba munga bagamba ate bibabi sima goringa sima nini babi ingiza mu budget tetuabi tesa kovichi ninga te budget president je ya signing budget je tutambuli lako ngi elimwebi yo obaba abi sima goringa obaba akulachi mwebidi kade bo envayo ningama ntichino nja kubaa nkoze bubinyo ila mwena yogele chintu echo ha abantu ne babuli omuna atafuta lure ne kijjanga kijjezo nonga nezo minati na bichinga tabina bana kujja oluvanyuma je bigenze nga bitambula ne bagamba ne meeting we yatulira ngeri je kyava mu commission ne kigenda mu committee ya ligo ne recommending nga mu budget ne kiyisa ne kijja mu parliament ebi bibi byembere ze tambula having said that kakati ebebe nye bima lukubeira omedi ilanzi honorable sachukubu na mubu ili nsonga zangi
emu kuyokubiri eyali eyo yali eno abedi jayogedde nimba gamba ewesome chuandiko kino chigamba mugoba ba ba for back bench commissioners uno mpuga tandaweza na miezi ebidi obaya yali aweza zebidi kakati atezi ne ebindaze mugamba tiate atina yafuna tete yafuna ati muyite commissioner awe mugaba ba commissioner yemwali mutaddeke chiri echifoche eye point neba yakubi point yokusatu nge ekiwandiko ekiri mu details bagoba abantu bagobera ka abantu nga se chikuba ajula chikweka mu mwandawea tusobola tusoma no obo yagala nnyo kazi ningamba kati kino chichi kubanga osayininge chitu omulundi gumu waluwo bantu bananga basayininge ekiwandiko ninga ba ekiwandiko kiri kukirala oluvanyuma ne bajjako emikono gyabwe ne bagiteeka ku kiwandiiko ekirala era nali mukyokozaawo ne mugasebo munoddira ekiwandiiko kino enkya n'okireeta nga wagamba nti mbadde ngoba pulezidenti wa ggwanga oba mbadde ngoba sipiika oba mbadde ngoba minisita wa finance oba mbadde ngoba minisita wange njagala ndabe nga tebabikkiriza naye alhamdulillah Mungu yabawezeseze emikono nga we nawulidde katukirinde kijje mu parliament debate egende maso echa sub judici honorable Abed agambi yawulidde katikin asawulidde bayawu omusango nagulabye nze singa isiri mu area nizi nalabye omusango guli mu court ngani awaba waliwo omuntu ayija simumanyi simulabanga ko okay. So kati bebana mikono yake juweze procedure erinti ekidaka mu parliament kibera ki anti procedure erinti muva ajja kuleta motion ya jisome mu parliament muva yomko baka baba tudde muva yesechukubo ajja kuleta motion ya jisome bulungi mu parliament weneba wali wo olochiko lutude parliament speaker wali weneba wali wo musango speaker jagama tokusinzira ku lulu gundi ne gundi kubeje vidi muluzo procedure tebabi koze wano lulu za fete zitukiriza kutesa ku nsonga eri mu court nga court tenesa tena salawo kakati wechina babo ekityo speaker ja kuwa guidance gagumba teka medite kugambia mateka agu tebaga kumanyi nisi vambi aliwa ila jatuna ya jakuongela amateka agu medi tebaga isi zaju nga motion ya gundi etandise gaba dewo imabe ganze kugambia bujofu babi tula itelamu mugundi speaker gamba atia speaker agamenti kusinzila kuluru kuteka lino nerino ni amateka agafuge koti emikono jaffe mitsibe tesobola kuteesa ku nsonga eno paka nga kooti emaze okusalawo ngalugamba inna lillahi eraga nti it is sub judice eno ye yobujjajja keto nye agwake tukutuka ko CBS FM. Eda chika azizi nuziri kuminanye za kaita kusawa etano wawebo katukumeo katono CBS FM kumuleme guno abantu bazimba mungeri ya sambala sambala nebizimbi siwa ebitali bya mutindo byebizimbi ebigwa nebita abantu ulikasera lweza kreiz fefe kaba inebi ntu ebigumu kuzama ebi okuzimbisa nukusirika ebiva mbumbe ya eda chika aziri kumina munana za kaita kusawa etano mweza fe obadde amaze kisera ngononi abantu abesi mkugu zetaka kati nkuziki deba nkeze Real Estates Company Limited bagendo kugu zetaka yali ebyapa n'endagaano ku miwendo emirungi ekisobokera ddala esedi zaabwe oba ettaka lyabwe liri ku nguudo ez'enjawulo ezifuma ekibuga Kampala okuli Masaka ne Mityana Road Hoima Road nawe bayinaweba kugamba nti tebakoma kutunda butunzi wabula n'okugula nkeze Real Estates Company Limited beegulira erinnya mu kutunda amayumba agawedde okuzimba agali ku mutindo mu Kampala n'ebitundu ebirinaanyeemu. Pots zaabwe za kyapa ez'ekyapa atenkomuni 10
ateze ndagano bavira dira kumia misatu basa angi babu sega kuraunda about kumkuru mungo kumanyi msingao bakwele kusimu utuwa kumkuru mungo yabu sega wali kusimu zero msango zero muenda anamu nya atanu mukaga abiri msango baziro msango tanu nya kumina munana chenda mukaga asatu momonana Prestige saa hizi nuzikina kuwela tamu ndechikabiri utoku wangu mwena kunya kachai oli yao uliza parlamenti ya mwena kachai mungati mungu wa kusasi do mungati ugulina toli ya mukalu tumamwana genazi Prestige ateke kumungati gunalie na abana bawe mungati bawe umiru mungati na uli kuwa mwena vitamini A vitamini D vitamini E anabitwele kuwa amanyo kuita marunako abana bawe Prestige margarine bawe umiru mungati anokulo nokulo bulungi ngabaliwo ngabalamu amasabu Prestige matono dala Prestige majeri nyon amasabu matono dala chiyama utima kukula ngamulamu kwa amasabu simano nye mutima mungiri yemo sohulo kukosa sa Prestige majeri nosika chapati oba amandazi alimi mabiyo nebiyo tagisa Chapa Enterprises Rashid Senyonga ya kulembede mbane mbunaba Chapa Enterprises na weta Prestige ono asani wa mchikubo gumusubo zinae gumuli ina mduka likulio kumpi wa supermarket wabagami njaka Prestige edo bawe nsonga unja itewa kula gevi la labio na wabagami mulia kubanga li delicious ali health atenga ali yami ya Prestige margarine Chapa Enterprises mchukubo haba conversion feeds bando boba li ita bafanyo kumkoko eza maji eze nyama baina echirungo katiba ngami ya kutegeze Siraja ngambi ya kutegeze ntia wangu watege ntia watu wangu ba ngambile baganyuwe mkurunda enko kuze mnyama tuwale se intraco concentrate kani mkatapula mmele enko kuze mnyama aze enko kuze mnyama chikuma kalimu kalisium ayamba kugumi ya magumba kalimu lipima vitufu ya proteins na vitamins biyambi enko kukulo bulonji era kalunga itua intraco concentrate gumulonzi wenko kuze mnyama utaula mwamele ye nkoko ye kalide ye funa masafu matono na chia mwabutale ya utafuna ambade ate rabu utaula akalunga na kaituwa intraco concentrate mwamele ye nkoko zenyama kalimetawa mwavisi nyuchi ya mwakumichi yu mbanga chikalu bangami kute ya ula mwamele nkoko zenyutu mbibili ya zimu nsiwezu wa dobiwa chino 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 chue tutikamu intraco mnaokisibili jakula ya njaulu biliva doa nkoko zili ziteke eno atena saidi ya nuteka yu wa tekuma kanuka na intraco guje okumanya nti obulunzi bonyuma enkoko ezili de emmere omuli akanuka intraco mwiki tano zokka zibe zitowa kilo ziba bili conversion feeds batabula kanungo kanu basangiwa ku site kitabu kya chikuru kirodi Kampala itakupolisi rodi Kampala itakusabi rodi Kampala ao eri wa group sana rodi Kampala primary wa office yawe bwega de report report number 5 olugulu wa Coronation Road rodi Kampala na matabi amalaka tuna mmere yenkoko ejoli era intro kujali ono bakwile kusimu ziru musambu mnana bili aviri chino yuma bili ziru mnana wazi ya musambu ziru musambu nsambu mwenda aviri kaka mwenda chintu yanti hude chowde kusibia sedu ya abene uchangu chowde kuredu ya abene uchangu ilanga kwa luchiko lwa mazo kuteka teka nuvitam nanti ya chucho na kona mstapa nsele kusuma bindi bumali kwa ino mzimu ready mbade mbade mbadiliza mbade nati ya wabu msango wa chikacho kwanze na ambuli ya rinyali ya wabu msango kwa subjudish wa chikacho ya wabu msango ya wabu msango nati kwekule se subjudish subjudish lulu na inga midi sibya sanyo nti tuli musanyo ngawo na boss bambi wa ya kusibye ko ndi musanyo ndi musanyo ndi musanyo nyo kubanga abali weteke egundi yeze na ye nze ndoza nti omukuru ajja kuleta ensonga ye bwe kinabanga kitufu wali yo musango speaker ajja kuba guide ajja kuwa guide bwe kinaba teguliwo procedure eri nti nti awulirizibwa wamala okuwulirizibwa ne balaba balwa a seconding motion naye najja n'ayogera ne parliament webe jikiri ezisekendinga ne bajitwala mu committee ya legal and parliamentary affairs ne jitunulira bwera bangeri mwensonga ne recommendinga parliament ne eri okekomawo
ne debating ane kuba akalulu na eche nako echiri mchino ate committee ya League and Parliamentary Affairs ate ya isa sente zino ukujenu mparlament tuziise kwe gamba katogo kadi yao bilinge vyo kumadiraba na Uganda obudde na ye vyo katubilinde mmedi mungu wa ajabi tuisamu nilazi jakuba wano ii mbakanti habaye subjudice elechi echitufu tuchitegele ok kati wenzira kuchombu ze chokwe karakasa copy and paste icha copy and paste Kenya Uganda copy and paste yo medi yabu zemu mbade ndi wano umusajja umukulu na umutuomu na asindi kila message zizi no wano na yang angami nti honorable good morning in Kenya children of leaders were spearheading the demonstration in Uganda children of leaders who were on social media inciting children to storm the streets are in diaspora enjoying pizza kakati chigambo honorable gundi yabadde agamba wano honorable mugaratia ni abo nolo wade bawede balika leka waliye pizza abala bade bagenze nabo kulya pizza abana bamuwe bali genzi abamuwe bali naye buzanze abana abo miaka 1995 ku 2010 bebo genzi baba njinyo basuka ati miaka ejo kati medi echonga techinda bawe mwe mungu okwekalakasa kugenda kubeera wenkeera nasome barua samba nyoba yali ntufu oba byaleera bya social media nga abaana abo baina erinnya lye babadde beeyita nga baga nti bannange fe okwekalakasa fe ababadde bakutegese tukujjeewo naye ensonga ezitukujjisizaawo ensonga ziri ssatu ensonga ssatu ezijjutuzizaawo okwekalakasa kw'enkya ze zino ne bazimenya mu bbaluwa yaabwe simanyi medio oba wagisomako kubanga gw'otambula n'okumanya bagamba nti fe twajjanga ekifaananyi kyaffe kyakulwanyisa corruption ejjudde mu ggwanga naye buli omu kyakkiriza buli omu kyakkiriza wakanya naye tuyina abantu abatuyingiddemu betutategeera njogera biri mu bbaluwa waliwo ekibinja ky'abantu ab'ebisiyaga abatuyingiddemu fe tuyiri bantu banjawulo abamu tetuli mu bya bisiyaga ensonga eyokubiri nti waliwo abazu ensimbi ezifubutuse ebweru ku ssaawa esembayo ze twabadde tetwetegekedde zijje ziyingire mu kweka ziweerwe abantu abagenda okwekalakasa ensonga eyokusatu ne bagamba nti waliwo abalala abatweyingiddemu ab'ebibi abayina ebizibu byabwe mu ntambula y'emirimu mu gavumenti abaagala okujjako gavumenti naye nabo baagala twegattire wamu tulumbe nti tuli kwekalakasa n'olwekyo ekigendererwa kyaffe kigenda kufiira mu nsonga zino essatu tujja kubategeeza anyetaddeko mukono era nga omanyi ebya jenzi tebingogambe copy and paste tekubaako muntu ye avaayo bw'ati n'ayogera nti ono ebbaluwa eyo n'etambula ku social media era nagamba ndowooza ne honorable Nsibambi oli namugamba nga gye twali eyo mu retweet nemuga abaana neegundi baleka bagiggyewo nti bagiggyewo batyayo n'ebbaluwa yiino kati ebyo byali awo naye ebyo byonanga mbitadde wabbali mwezi ekigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kibi nnyo nti abantu abaagala okwekalakaasa n'abaali balowooza nti ekizibu kya Uganda kiri mu kupalamenti ya Uganda onaibu gundi ono Abedi akuwadde statistics nti buli mwaka tufiirwa obuwumbi trillion kumi ze miliyoni meka ze miliyoni omutwa bilioni omutwalo gumu Parliamenti ya Uganda eyo tefuna ya de bilioni 15 lwenda mu nkaga lwenda mu kinana trinity owerera lwenda ziri lwenda kakati bowuli anti kumi ate wano bana parliamenti efuna aka obusente bwebu nti ate bwe mutwe ogwetoloerera ko corruption awo lugendo lwetwagala okulwanyisa mu nguzi tuba tulubulidde tubuze medi ekyokubiri medi ekinnuma ababaka ba parliament be bakasanga be balowooleza kubanga ne kkooti tennasalawo be balowooza basuubira nti bali corrupt bali basatu ku babaka 599
Bugamanti parliament ya waka parliament ya corrupt nga bantu bali basatu kali kangambe ne batana nakwata kamba yite 10 obo koze chichamo kuloza anti parliament yo ne eri corrupt zindi wano medi ebanga yemaze mu parliament yao sifuna nga weya demitwale 10 ejitali mu line oli musiramu wali wavudde eri nangulirira nti isawo kino oli musiramu kuwe kino atonda basabo muhaku swiki dato jiraba muhaku nti ndi munguzi enguzeyo tedi iwo okay. Era nagamba walo sheke wango omu ya ngamba nge bitu bino byakatandika this way ya fulumira nagamba haa nasumye lifts ya chilo nejidingana nejidingana nga manyina awe elinya jomu elili nemuga mati elinya liyange seka o seka wange nemuga seka kankubudile mungu chigambo chenguze elinya liyango yunzo utadi sangamu okujako nga banfremize kubanga nacho kisoboka uli nagamba ya unu ajegera nyo kati muyingize muno tujira tujira tumusirisamu omumaguzibe mewe chitabe echo nga dadadada changuze ne ili yokulie yeli straight ili nyari angeli nzo kubezibu okusanga mwe echo njaga lukubiliza public ne government nti parliament bademe kujuteka kulusubo nga jebagamba nti enguze judomo lwaki baloza nti kubanga chiwado yogera bomali wachi bagenda betika mwa jijini wa jirome ofisi zombite wazimanyi hati medi to gori muna maudile waluwe bitongole bitufurumiza report ku nguzi buli mwaka bitongole bi consistent le bibadde bigamba ekitongole kisinga okubamu enguzi cha police ekirala cha judiciary tumekuonanga ko ku parliament kakati abo bemugamba abasinga bebakwata report yabakwasa parliament ya jino nyereza government je kole yako report ya cooperative jolaba mubajja bebakwata mpaka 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 yali chia person wali mpaka bia bino nyereza okuzula ndi bando bali asenteza cooperative zino bali asenteza cooperative kati government bie kozisa report ye nyini nyini ne ya vamo parliament kichogamba abantu tulire nnaku medi bali me kibatekako tulire nnaku ogama nti buli mtu ali mu parliament ali corrupt kasembye yo kano medi mbadde kukosa senesi bambi ono kate banga lyo nokuvawe na yingi lao buli mwaka tufurumya report ye nkambwe ku buli bwenguzi obuli mba permanent secretary obuli muba director bebitongole obuli muba CEO obuli muba commissioner bebitongole bya government impetitive ne tuzitoma parliament neza adaptinga ezo report zonna tezisigala wali ne ugamba nti fetu parliament eri denguzi nga ne report ze tukola ngeno gya kugambe ezadda kabasa ivamu parliament neyo ne bajangu ya ne bajikolako n'olwekyo nga tulwanyisa enguzi saba public ekimanyi yes, nti obuzibu bwenguzi tebuli mu parliament muyinza okubaamu abantu gamba tebuli mu parliament yokka tebuli mu ate sagana gamba nti yokka kubanga wangamba yokka kitegeeza jebuli omuntu gyavudde medi oli wano ku CBS CBS sobola okuleeta omukozi n'emuteeka wano kitofu omukozi oyo naaba corrupt tekitegeeza nti CBS eri corrupt bali ba individu abalina ebizibu ebyo bwe baba babasanze nga bayina bituufu amateeka gabakoleko baleme kuzinga buli muntu yenna ali mu kizimba awo abaana ogenda okudda ewaka nga abantu baga yibanenga nga parliament yamwe bwe gatuli mu buswavu obwewunyisa naye nga ate ekyewunyisa si kituufu bumali ngomaliriza ono yagamba mukama awo mukwate tuwanyisa enguzi ate bantu bakute bakwate mukama wange mukwatireko basaba bange nina babiri ali wagotege owenkofiira nti mkwati leko tuwa nsengu wafu deyo muza nye na mwilo kati balagevu wakulichi kwe gamba chizibu chinene presidenti waluwa mze enondooza yangi waluwa abantu abagalo mulo uzesa nti chidi yene muparlamenti kambwe nyo na yu kwati okuluwa nsengu zibu liyomu nze ndiyomu kwa baba muwagira chukumi kuchukumi kunsonga yengu anti abantu bazi muyambeko Babali wa Babali karakasa Bazi na ipapura vyokanu Manila Webati Neba jaye mundu Ati nsoso kusomera Neba jaye mundu Nsoso kusomera baluwa Ebe ichipapura Kama nchi tusekweyo Aa nebida Aa mbedi Mubukule mbeze
tewa budi chini tuto chinyoma ya yeah, chitofu ili chimu kubisivye President Museveni mubuyinza butazanyi sachini tucho nache ze enkole chiekiro uliyaku enkole chiekiro ujimanyiro kwa walimu yekira ujimanyiro kwa enkole chiekiro mkula yechirekira yechirekira to inacho uzanyi sa umutu walese baruwe itaweza ukutadika ukutambula kushosho media kibane tu imiriza uwe songazi nusatu walua batufukira sente baine bigenderi rabe yabe walua babadde balwana okwa bagala okujja kwa government kati bafunya omuwendo guno walua abakoze tosobola kitwala light kakati ebyo sagala biyingira mu kubasi bimanyi ne point jengeza ko government abana aba kati jetu mukwatire ko msajja mukuru batufunya batufu nyo bizanya na muliro naye unabadde ndaba ku program emu omwogezo wa police nga kuga yari nga gamanti bayita abana abakwatibwako abali bategeka ekintu ekyo nenga tebarabika ngoboga tia afite tutsobola kulabika copy and paste kujja kutesa kiba ne mujye tudabe kugenda kukozesa makubo ki okugenda paka kupala bi tia ebyo council mba council yesebo ne yanza nyumu kama wange olwaliyo nange nyumidwa bakama bange ba honorable MPs okutandika ensonga era ne ngamba wana medi nali simanyi nti tuyinza okujja wano nga tuli opposition ate kati nenfuuka opposition nga ati majority kubanga ebbanga lyonna Dr. Abedi bayogeranga nga ntekako obutesi katonyeze ke bayita footnote kakati ate kati embeera egera nekwogeza ki ebirala naye kye nayogera nti olumutokiza kufira mu firimu nga bananyini yo abagizanyi webali kakati abantu abali mu firimu eno bebo ba commissioners ne ba firimu state bafa kati mbaso kamwe ne baba yuwane babwa ne kakati nze nsinja gala kufira muki mu firimu chekisoka ekyo kubiri nze nateka ko mukono fact na limba na bweru okusala okuteka ko mukono wali ubakonera stampu wakonea stampu no, ne kwea potu wafumila wano wabaje chino chikuta road block echa parking echa parking nengamba koja wange chibiriga mfuga nengamba mvuga sinabana kusala birevu ninge nesa ininge echindu chansi ya nengamba nesa ininge nga mazo kwebu za kumukuru wange hachivumbi aulira ne PA wange walidi nibetu alina bobo nyini kusafari nyobagame sigenda kusayininga kakati bwe natuka wali nensoma petition bwe tasoma petition wade mkuru bumari jebu mwali kati ya jira wako agamba tisaji soma niwe tuwali wano ya kati wajisoma wate akum tesi mkono najisoma wajikuweleza kwa internet kwa internet najisoma kakati bwe najisoma nenda ba ensonge zirete dua sala mumu nsonga ya gamba nti kukibuwe njo kila kukwe manyo wange ile ya mkuli ranga mkama wange nti mpuga ya lienguzi ile chusura chiteka u echintu chene laba u ile chanteka kugama ti nsayimu nge nga mazenu kujisoma ili nga nzije mkuo nga ndaba engedi nzuru kanya ya parliament mumbere eno nchamu tosobola kugamba nti abantu bafunye omutemwa bwe guti ona umali zichaga nchi nzo kwa morale ni chula oguta tegeleki kani waga nti bagugabanya I should say kakati nga omuntu olio wabuli jo alimu kubona abona awuli decho nuwaga nti tebasanyo kujaba nyonyole nendo goza nti omukisa guno gwanja uro tegube ranga na u okuja mu parliament nyonyole vi Dr. Abedi biyabada nyonyola nyonyola niwe bine wache nsonga mwafunye abantu nibatujamu omugwa fenita fira mu filimu mukuru medi eyo naje twitter ngojeke bigambo odru yakose bichamu ogama nti kitegeza babbi semujiye mkoze ko bulungi elido tugenda kuwanika kumande kera kuwanika barua egenda wasenyi ye mukulembezewe echo ba yachikoze yoduru yachikoze constitution ya Buganda nga kigenderedde katukomeye batano kakati mumbere eyo fenga bakulembeze jetugenda bantu era bo biraba ngo jeko social media
ne mitimbagano ne radio abantu bagamba twaluwo ekichamwe kyakolewa kakati bwebanga bwe bakulembeze baffe nga abantu babajemu obwesigwa okutuka ku extent kwanga kama baffe beba commissioners beba tukulira mu parliament lwaki mutya enyumba ya mwejemu kulira okujja okujinyonyola mukuru Bumali saga dinyo mulifanika kumana nge saga kulifanika ni hapa dayo gira wano ni Dr. Abedi nti budget babi isanibira mu budget committee emikono chukumi monsambu mumusambu oke sijo nane ejisi ngomo jiga antejajira penyudo pate jasoma kati wajira kuwangi mtu bayo gira mtu minji ilita kuatagana na mulamu wa mupari ya meni nubu kanti omanyu kano mwakasoma na kano mwakasoma zendi ku budget committee budget yeye yobu obuse ukukeleda kuwiru baro nejiko egulibwa inzo kubanga mweri kakati makasera kugamba haa mwatu swaziza ni mutasoma ni muda chikabiri binobiri wanu edazi nozezari ensonga echo chibade mukisa munene nyo ili haba kulembeza abo bajeba nyonyole echo kulemesa emikono echo chari chichamu nzenari huipu wapate abantu bonna abFDC twali no mugwe nakubira ogu ilata inza ganti nsibabi ya tukua mbiye musayi nyinge na ya te waluwa wakuru mupari ya mendi nganange baan kubira ngabuli mutuwa mkubira te ate temugenda kusayi nyinga echo chichamu kubanga tuwa gala abantu wawuliwe mungeri ya wabarime kwa abika sawo kakati katikoti ina kusala mangu musango Nebebera wo. Chenjagalo okutereza era ndoza onayebo bumali kabade ne ku breakfast nga kiri awo tekimusesa bulungi talina kitegera ne Dr. Abedi wachi malide nga bumali antunulia butunuzi wati aseka minagambie jo kakati ewafe chitange mbwa kusalamu ya yugira wanomburi ya kulira mbwavu fewafe sebo naba ntuwa kuye tata wangeenda zefa mpya bili fetu waina friji uenda twalina sitima nya twalina bichikati tutakulia mbele yunga salamu uyaja na yogira mkazi watu salamu ya gani so kati ya wafa waluo mweso chenjaga doko ogira nga hapa saji haba kurubu naba jane ba yeso mweso inkage nsambe ni waluo kujayo siya nga wakwata wati ya mpichi nga buwe njikubi nga wakwata kumitwe amutemi nga gati mkutemi kakati ni ngabo msaji yonu wacha jabuli batema tata wanga alisaidi yeri nga mpuri rango mwano mto yosia kojia atewa nga kojia wata wa pa nati ya kutemi edanga kubaba watu wa pa hapo naba chitangi batata haji bonanga mdua tunga watu naba baba mafe yosia uyo yosia nengi ni ngamu sajiona atemera wa kupanga balabu nete batema nga yinga gira pati papa omweso negukuma hiru mweso guwako mii yosia yaze kakati bano sabu judis chovula baba wanono baseka yosia na ye njagala nchimale constitution egamba tosala ngegamba ne koti tweda kusala bintu kujibaita technicality mukutemera mu mfo hey. Okutema kwa mfo tunatandika omuzanyo kuti mugutege kempio papa kakati okutema tekunyumisa muzanyo kwanga musajyo bwatema obutemi abantu babadde baze kolachi kakati so kakati bano bali mu bya buteba yakola nga buteba papa yesia na batemo omuzanyo ne gukoma abasajja batambudde okuva eri kilomita 3 bajebese nga gukomye kakati bano kakati kino ekikolebwa ndowooza nga pali ya mirandi bade tunya spirit nereka kutunulira kino oli ajja kuganti ateteeka bwe likola ki bwe naye ku musango ogwa zaake wali emisango mu kooti lwaki temwaleeta kutema ate omuntu eyali chairperson chairman owakakiiko aka commission akagaba sente ye speaker ate mateeka aga rules yasalawo ekiri sub judice bwamala okusalawo kiba kikoze eki kiwedde so kakati embeera gye tulimu
Soka kati chovola baba no bade baseka bali ku, bali kubuteba ye muteba yandi bade katambula bwatu baba temide kakati sebo nsaba ngende tiba kutemie nsaba anze nkubudde siya siba oni ukolo ye siba biya gaindi omwe soba gutemi eh omteja ye ke kuete necho che chija yo soka kati sebo bade njagala njogere katono modaki kantono ku kintu echo kwekalakasa mukusoke danze nsaba kuoza ayoza abavubuka babagenzi ekintu kye bakoze totumye na numbers oba bali batano oba bali 10 neke bakoledde gwanga lino tokirabanga kyovola bo mukuru ebirabyo nabiberawo niya majege yalese mu kibuga gakulaga nti awatia eranze bwe buzibu bwe madenina ne bana Uganda nayogera ko ku mutimbagano mu wano nemba buli anti embera ya wano tesobola kola obutafana na Kenya kubanga bantu baffe twaba kuza mu mbeera ndala nnyo bantu balamu nnyo bantu balamu ne beefuula nti bantu balamu nene ekira kyesikiriziganya ne baganda bange baana bali wano nti waliwo abantu abaana baabwe abali ebweru abatabo ate bagamba ababa naabwe kakati bwana Medi nze njagamba buli nabo n'abantu bakiwula esikuduula nze omwana wansiba mitumusuubiraawo kubanga tali mu mbeera eyo tali mu mbeera eyo eby'eddembe tezisiri mu mbeera eyo kati nze ndi mu baana abalina okubwa kakati omwana wange waba ali eri gwe owo afa wano omusujja asuwa talidde gwe olina okusooka niyo kati kati gwe owange Medi kizibu ki kyalina n'abaana ababbi kakati gwe omubbi abba gwe nze sibambi siriimu abaana tuyinza kujja mu bino ahawo Ero ya genaga ntu wacho leading Sibambi ene sati jenyamba Wacho kulembera Esobola okusikibwa omu polisi Yambo kulembera Kwange ne musasuri la mwezi Renti wa mpolisi Esati yo Jayuza Okujitu usawa no mala wiki bili Lead by example Kuruachi Kuruwe kwanga niyo Nino kubulira Ati mbedi ya mbabuli ya mazima watage Zeno kubulia ntichino chichamu Ero no musaji akula wati ngabu mkosase kakati gwebo ganti muri eyo temukola temukote muvudeyo kakati omwana owange alhamdulillah tasobola kubera bakubati ya gasi wadde yandi yagadde nnyo kubanga ebyo bizibu tabimanyi gwe ekikuteka ku lugudo ekikuteka ku lugudo olwane kina kukwatako so kakati eyo si ensonga ensonga enkulu nti bana abakulembeze bansibambi ba bedi balina bibejeko ne batafuna ne bababulya nti kino kikyamu nibaruwana na mwe nibateka mwobu sente kakati ni mumanya gugoli no kweru wanako toja gamedi mukora chii setubalaba kakati ya wali obuzu elanze mpagi denye banabana abavu deyo omukye bako ze chidini nyu Kenya nzo kurumba parliament abavubuka kye bako ze chitufu silwa kubanti parliament elie nguzi nefe tujikirira abantu okumanya fe feba sekanyoria kakati bogenda mu judiciary wa IGG ayi watono tubade ne mukuru no mukosase bietula babilitirifu kakati batugamba trillions zona ze muisa kike kigenda maso so I think ekitinda mutawana era nabandi bade babakiriza ni bajani balito kwe mulugunya nako ne tukutunulamu okay ebe kwali kumsimu alaba wacho ya kasoke nebaze abali mu studio yao na wenyini Medi Sereko kwebaze amen sewa kwezo bwo nako tuwa kumwaganya abali mitara wa mayanja ewoyo hatu mitara mayanja sewa tutogera yoro byo kuinda byafu ono rubacho ya sewa sewa takati tashukenda tungiuze sasa basi kabaka kama kubanga cha muwangaza okubera ku kulembeze baka baka awo ni wamonde bwamu batenga ise mukutongoze bwa kutabangawo ebintu ebyo nabikwatiddwa tasoza musolo naye agumye waali so kabaka tuli naawe ngaabalwanyi bo ffe batusoba mukomera ne makolo kapuma kate tuffe iri mwenda tusaba nkama akuwangaazi obeerewo kaja kabaka ekyokubinga maliza owaayi wangi taata omwana wansipambi tebamukubatiya gaasi ala yeeta taata omwana we tebamukubatiya gaasi naye ffe mune bamutukuba abaana bo abaana abange
Alisimambi ya kaya wakita mweza gena mtia gas. Ila mune bote bagenda. Ni hati abala bagenda. Kwa kati abagenze gindi wano kupara mentu. Nga wakute ichi wandiyo. Alisimambi ya bazara. Bana kumpi vana vi. Wadu malizo tia sana. Neze bade nja kuruoza. Di parliament yoba nange. Alisimambi mukirize. Tuhuzi kwa parliament ya Uganda. Sipika parliament. Naba jirimu. Abala. Neze nipazo nyuma mse chukubo. Numukuru sewungu na abalala. Neba kawada kubeka naba abasa inize kuchuwandi kecho echikova habari yake mpana mene era kumundi kuno hati ni pese Museveni yuzi ya gamba wanisa bawari wanguzi wachu yawe nivuliza wafungu funya bakwati zako wafungu kaba to baje ya manyigabwe wanisa nguzi hato kutuwa shivye awasaki segide so wafuzi wa Uganda nguzi na pese Museveni aganyo kufayo mwani tuwe anzi zinyo tuwe anzi giru bachwe halo ya uliba mwani amtiza ko munange eh sebo duka ko ono muzikwa na mama ale mahadi basinza ano kumzikira dia nenga zari wa chakate mataka neze stari ganyira nebaze bina bagenze kupala zinade chinuma nti mukubali benguzi mugena kuba mwe byana na abana kubanga twagenze okula media ata batu to bubizi wane bwayise ate bagambi ata bo bina ali nade nabongo mulamwa bali kugwachi kwa buli bwanguzi kubanga ne bana abali mu bachi abateebereza neze nsibambi kyogamba mbu aa buli muntu sebu mugwanga muna ino kwenyigiriza mchera abaana bakwase bipira bagende ku makubo va mu muzanyo abaana boche bipira abaana bo hello we bale tu weereza sebu kale sebu wechi fo mwesigenga nsinzira nakawa tesa tuulire kulubalatisinza ne kanzo nsibambi chifo kera dala nze nsibirandiyo tuka tunia alwajisa corruption tulina kujenye gira mufe na nsibambi na Uganda bono kulaba angobodi nsibambi agambi ya wete wage na mwevyo ate munange kati ya agambi gwanda ya gari chuke ne wiko lebeobu yake viveo soo naba gano ugenda nsibira uwa jakula ngama nyiti okulie mbuzi kulonji tebadja kuchitu nori la nyo nani wade nsibira mkasera angakano president abada atu gamba nti corruption mbi kakata atubo vwayo nukwa atema na ababu ya ambieko kubaya ya tambula kere ya loga tambula bambi baku mbani baku labu richimu nae batu kakubano baku lagante baga la balagevu talimu mativu wala bakao ye majembele elanja mpada meni baji ingira ni baku lefujo donabu richimu nebipani ya abeteli ya baku atako saa atema na abana ababu deo kulagovu talimu mativu nga waya mbako uvuri yao nengu kulaba nga kulaba nga kulaba nga kulaba kakati tuwe uzi kwa kukute uwario uubi msatu uwari alibu kweka la kasa mwenabu yomu watu nula kumune guanga Uganda mwenamu ni mkumera guwaria unawamu tebe hello mwame medi tebo nani kula msisa sebo mwoyo yanza kula mwota tamale guse nsonga mwame yusivami mwaga lanyo kubanga katila ukugira mazima monsonga za mbigambo vya azina agama nti esati ye omupolisi jayambade omupolisi oyo akubati ya gasu guvadomira alina kukole ila mwezi mulamba omupolisi gwe chitegeza abantu bano ufe wetu nda kungudu netu gamba tuwa gara tulange obutalimu mativu tuwa tuyamba gwe tuyamba ze tuyamba naba woyo nebasenga avu sokati nawe kinyi omupolisi wajeno tuwega tako tuwa tuyamba guanga tuenkane obeireko n'abaana nga abansibambe abatasobola kujja kukubo naye zinandigambi mwami medi nti tuyimirire fenna wamu abantu bonna abali mu paalamenti mujje musayininga kuteeka wano wenyini wensize n'omubaka wange siwanja na sayininga kuteeka ugambe nti twetaaga tulwanyise enguzi nga anti nkuyisiza mu ngeri etteeka bwe litambulamu anti esawa zino mwami medi tetucha nyonyola anti sewanya na ine nsonga zi anti fe mga balonzi fe tumutumye nga yomuntu fe balonza ba muteka tugamba fe ninga kuteka kubanga tubo unabona uwe kuhulia chilo ok toyanzi zanyo toyanzi hello sebo we bali kuweleza kare sebo amanya za jimakoro kavuma na NUP zikiriza mkuru medi na ange nga teddo bozi eriagaliza saba sajja kabaka waffe amatikira amalungi amina sebo atera tuwera kibasajja bonga bamakolo kavuma tujja kusigala niyo nga tugoberera ebyo bye watugamba empisa ennono obulombolombo n'obuwangwa bwaffe
era kwebaza katikiro tulungamya yesu nandize kunsonge ziri mudiro njala gama anti mkwano kwanga baby ya neunyi sizo gama anti abana babo bata atude kebara vika kustweet abaruto bali wano andi nange nembuza aluwa na abaruto mwana ki mwana chowa mwami mseveni ya labi kila kustweet ngalimu bato echo kuba ku diverting echo nze ndoza si kituufu nze kendo woza nitwali yoza yozeza makolo kama wangi kama lirizo ja kunyanukula nze kendo woza twali badde twanukula omulanga ogwakoleddwa abavubuka abo kuba nawe kenyini Dr. Bedi tewala biseko ku street okuyamba ku baana abo kyenfundikira nakyo nti ekimu ku byaleese obuzibu mu kwekalakaasa kuno era ne propaganda gw'owulidde swaba wange bumaali ayogera uwe chilo chitwala omunaku kye yeesomedde kye yeewandiika nti ebbaluwa yagambye erimu abalibe ebisi yagana bino ebyo tuba tubisuubira naye nze kye ndowooza message eyabadde enkulu yagguse ngabitabizayo ebbaluwa kanji kusindikire ku WhatsApp yogyesomere ngampundikira kamalirize na kano nti ekikulu si baana baabo abamu be tulowooza okuba ku street ngaho na rebonsi bambi bwagambye ekino ekiriwo kyakaluubiridde babumaali ne mukama waabwe nti bulijjayi n'enkola beesige musibidde ewaka Bobi Wine ne Lukwago awo mbamaze kati alwana ne baatakola ki era abaana abo tubongeramu amaanyi mweyongere tuyenze nsaba ajusibuli tugende ya nange nga makolo waamalidde abaana abo tubayezeyeze era gye bali bonna tubalwanire baveeyo tubayongeremu amaanyi mu kifo ky'okubanja abakulembeze nti muleete abaana bammwe obukulembeze si bwangu kyebakola kinene nnyo n'okusinga okuleeta abaana baabwe mubaagala bali amu bibumba lwaki mwagala baana baabwe alono mwana wa wuga nedda va kuwuga nzo wangu wagakaani bali bamututte owekitibwa Mpanga waali akubuulira bali bamukidinapinze n'omupoliisi yamumpa famire nze nagitwala ebweru kakati lwaki mwagala baana baffe ng'ate tuwayo ideas mwagala bali amu bibumba medi bwana makolo kavuma njagala musindikira baluwe na ajisoma ajuhuli chilo chitu walomu nako hizo chito chilo chitu walomu nako na henku gambi gwe medi waliko muyekera muyekera taina cha zanyi saa elawa Museven tuwaniza kutesa na ingo tude muti muti ya gwesiga nishikirize chesiga oye Museven tesiga chisikirize che akuja hapa kuja kakati baluwe yosebo yalietyo na ye nze medi abaana abo kye bakola ba generation Z nze sina akobuzibu enkola gye bakikolamu nze yeyizo okubaamu obuzibu nze njagala bakitugaziye kineme kuba koma wali kayumba ka parliamenti ndu zitujulwanyisize wamu bageze dia wala sabara emyaka gyabo malirize sebo abageze diabo bakakase tukakase nti tewali waba yingira nze mukulu medi omanyi kasane ngira ekisi yage wange siri nyawo nenengira Nicola asoyo gwe dalabi gwe manyi de dala siri nyawo kazi kasambira mu ekisi yaga kati ekintu kyonna ekya corruption tetubite kambi bayita bisi yaga njagala okwagaliza chairman wange aji wali mu kimanya tujja sebo ukakasa anti chairman omukolo gwo kugenda bulungi embagayo ate ne mukulu Kasujja mwe tubagaliza embaga niyo na kulwalira abantu bali mu kujaguza bali mu kuwasa bali mu kufumbirwa okay. Tuyanze